Aba Kristo wamu n'abantu sekyenda mu mbadde n'abazadde bakungaanidde ku ssomero lya St. Matthew Mulumba n'amarasi mityana okusonda ssente ez'okuddaabiriza essomero eryo okubalirira azimbibwa emyaka 59 egiyise. Essomero lino lyatandikibwawo ku musingi gwa Kereziya wabula oluvannyuma ne lizibwamu gavumenti nga kibuyaga gye buvuddeko eritikuddeko akasolya ng'ensonga lwaki balegesa omukolo gw'okusonda ssente ogweteeka abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwa Minisita avunaanyizibwa ku by'enjigiriza ebisookerwako Rose Nansovuga Sseninde. Mama beta agensi mbi obukadde bibiri era nga abasonze kubaddeko n'abakawo mu kitundu ekyo okule Judith Nabakoba ne Francis Zakebutebi. Amasomero gaffe naddala aga gavumenti galina obwetaavu bunene nnyo nga bw'olabye. Nze nno nina essuubi, nze sigamba nti ebintu tebisoboka wabula nze nzikiriza nti ebintu byonna bisoboka okukyuka. Sigenda kusuubiza wakumbulizi kyaba nakyo. Nange chento denga Nansubuga Rosemary Sseninde. Minisita Sseninde asinzidde wano n'alabula abasomesa abeefudde bannamunswa nga bakabasanya abayizi wamu n'abasajja abeefuula balulira mu nnyana. Abalaba bakufunyisizza embuto, abazadde ne badde ebbali ne bateesa n'abasomesa ne babawaamu ssente. Otunda otya omwana wo? Bazadde bannange mbeegayiridde, mubeere n'obuvunaanyizibwa ku mwana ebyo ebirabo Mukama by'abawadde. Akulira essomero lino Margaret Nakamanya anyonyodde ebizibu bye balina omuli ebizimbe ebikutte mu bibiina obutabeera n'amayumba g'abasomesa n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. N'abaana batuweddeko mu ssomero olw'ebizibu ebyo nti abazadde baabwe babatiisa nti enkuba bw'ejja mudduke akomewa wakati. Olvan balambuziddwa essomero erya Namadas Primary School era nayo ne balaba embeera gye ririmu nga tematiza. Mu ngeri ya Minisita Rose Sseninde akuutidde abazadde okubuulira abaana baabwe wadde nga basomi basobole okwanguyirwa obulamu bw'ensi eno. Okwogera bino abadde ku mukolo gw'amatikkira ga Shamimu Nabukalu omukozi mu kitongole kya Buganda Land Board ogubadde ku ssomero lya Kazo Mixed abajjukizza n'okuwa abaana ebyetaago mu masomero baleme okalubiriza abasomesa saako n'okuwoza gavumenti etuyambe. Era nnyumwa nnyo olw'abazadde abatasobodde kumanya nti kyabuvunaanyizibwa okuwa abaana baabwe ekyokulya ku ssomero. Omwana buli lwagenda ku ssomero nga muyala kitegeeza nti olubuto oluyala lujja kubeera n'obwongo obuyala. Naye okusoma obusomi ennaku zino si kyekikulu kyokka, naye n'omwana asomye okukozesa amagezi ago g'asomye mu ssomero n'ateeka mu nkola by'asomye. Ate abazadde bakubirizeddwa okomya okumala gasomesa abaana nga tebabalambisa mbi balina kusoma. Bino byogeddwa mu kugumbya enjigiriza Salongo Busende Samuel ku Mutikkira bamakanika basobe mwana ku ttendekero ly'abakulu Technology Institute e Muyenga abaweereddwa amabaluwa. Abazadde balambuziddwa ebikolebwa abayizi omuli n'okulonda obumyu. Muzadde gwe omwana bw'aba ali ku ssomero nga tomanyi ky'agenda kukola kitegeeza naye takimanyi, ndowooza okirabye? Naffe abasomesa tukola ki? Muleme kugamba nti omwana nja kulaba kyagenda okukola ekimufaanana muyigirize ekyo. Eyo nsobi, teyasooka kufaanana bante n'olyoka omutuma nnante. Ono akubiriza okwongera kubyo bye bayize. Ye akulira ettendekero lino Ibrahim Serunkuma ategeeza nti ekiruubirirwa kyabwe kyakumalawo bbula lya mirimu. Okuva ku lunaku olusooka yayingira mu ttendekero ne bamutendeka Kanika TV. Yayingira mu ttendekero n'atendekebwa Kanika motoka. Olwaleero tulina okusoomoozebwa bamakanika abasinga naddala mu indasitule y'emmotoka bo basoma busomi mulimu mu ggalaji. So wano kye tukola eky'enjawulo nti omuyizi tumusomesa okukanika emmotoka ne tumuyigiriza n'obukodyo obw'okufuna mulimu ogwo.